Bityo byonna gy'oli kansubire nti bitambula bulungi. Amawulire olunaku olw'eggulu gabadde mangi nnyo era nago ge tutandise nago ge gamu ku ago. Naye kale bwe tugenda okuba nga ate tugenda kutandikira mu byabufuzi. Oluvannyuma lw'akalulu ka bonna okufundikirwa naddala ak'omukulembeze w'eggwanga n'ababaka ba paalamenti, abantu ab'enjawulo abataamatira n'ebyo ebyava mu kulonda baddukira mu mbuga z'amateeka, abamu ne basaba rikawunti, abalala ne basaba ebintu eby'enjawulo. Kaakati okuvaako mu Masaka City awo nno waaliwo okuvuganya okw'amaanyi naddala ku kifo ky'omubaka omukyala eyali akwatidde ekibiina kya NRM Bendera, omukyala Justin Nammeere bwe yaddukira mu kkooti ng'agamba nti nno omukyala Rose Nalubowa yali awangudde, obuwanguzi bwe yali amubbyeko bubbi oluvannyuma lwa polling stations 11 obutagattibwa ku kitundutundu ky'obululu obwasinziirwako okulangira Nalubowa. Era bw'atyo Chief Magistrate w'e Masaka Asiimwe bw'atyo mu nsalawo ye yakkiriza akalulu kano okuddamu okubalibwa. Wadde nga mu bululu bwonna Asiimwe ono bwe yali akulembeddemu ng'omulamuzi gye yasanga obubokisi nga bwali bumenyeddwa siiru, yabuyimiriza naye okusinziira mu nsalawo ye kw'olwo olunaku yagamba bokisi yali emu ate nga bwe yagitunuulira yali ekyali wamu nga tekiraga nti waliwo ekawali yali agikutteko, so bw'atyo okubala ne kugenda mu maaso. Ttiimu ya Nalubowa yava mu kifo awaali wabalirwa kubanga bo baali bagamba nti already bokisi we bamumenye tetusobola kugenda mu maaso, wabula addu baavaawo naye ekyo tekyalobera kugenda mu maaso nakubala bululu. Bw'atyo omulamuzi oluvannyuma lw'okumala ennaku 2 nnamba ng'abala akalulu ako yalangira Justin Nammeere ng'omuwanguzi ku bululu 2.5 n'addirirwa Nalubowa n'2,130 n'omusobyo. Kakati Nalubowa teyatuula, yadduka mu kkooti enkulu ng'asaba kkooti eyo etunule oba ekole review ku ngeri omulamuzi ono Asiimwe emitenda gye yali ayiseemu okulangirira Justin Nammeere. Kakati olunaku olw'eggulo ng'ennaku z'omwezi 11 kkooti enkulu yali yabawa okutuula okusobola okubeera ng'ate etandika okuwulira okuwaaba kw'omukyalo ono. Wabula olunaku olw'eggulo mu lutuula lwa kkooti abakulu bano ab'okusaidia Nalubowa tebaabadde bamativu oluvannyuma lw'okubawa omulamuzi Kinobe okubeera nga yagenda okutambuza omusango guno. Okusinziira ku sayidi ya Nalubowa bagamba nti Kinobe ono nga yalabibwako ne mukamyufu ak'ekibiina kya NRM nga yeetabako mu byobufuzi eby'ekibiina ekimu, babadde tebajja kubeera bamativu na kusalawo kwe, era bwe batu ne bamusaba omusango guno aguveemu basobole okubawa omulamuzi omulala. Wabula omulamuzi kyeyagaanye Kinobe yakigaanye n'agamba omusango agenda kubanga agubeeramu, era n'ategeeza nti omusango ogubadde gujja kubeerawo oba Nalubowa ne ttiimu ye weebali oba tebaliiwo. Kakati oludda lwa Nalubowa olwadde lukulembeddwamu Sam Muyizi munnamateeka we, bwe batyo baasabye omulamuzi okubeera ng'omusango guno baguwithdrawinga lwa nsonga nti nno babadde tebasuubirayo kufunayo bwenkanya naddala ku yabadde ali mu musango. Bw'atyo n'omulamuzi yakkiriza omusango gugibweyo era n'alagira enjuyi zombi okubeera ng'ate zifinansinga bazifuutinga charges ze zitaddemu. Oludda lwa Justin Nammeere lwawuliddwa nga lugamba nti bano bali mu kumala bumazi budde, tebalina nsonga lwaki babadde bajja mu musango ate ne batuuka mu kkooti ne bagenda mu maaso okubeera ng'ate basaba omulamuzi yabaweerebbwa okubeera ng'ate aguvaamu. So kakati tugenda kubanga tulindira tulabe oludda lwa Nammeere lugenda kubanga luzzaako ki, kubanga jjukira omusango guno baali baguteekayo even before the gazette nga kye baagala kwe kublockinga Nammeere okulemererwa okugazeetingibwa maybe baddemu bawoze buto. Naye kakati oluvannyuma lw'okubeera nga yamaze okugazeetingibwa kitegeeza balina kuddamu kufayiringa bupya, ndowooza bwe baba nga bakyali interested n'okulwana okufuna ekyo bo kye bakyayita obuwanguzi bwabwe. So ekyo kyekyabadde Masaka, naye nga bo ab'oludda olwa NRM bakyagenda mu maaso okubeera ng'ate basagambiza
kubanga omuntu waabwe akyali ku sayidi empanguzi ate mu kalulu ako ak'e Masaka City. Kale tujja kuba tutunulirayo tulabe bigenda kubanga ate biggweerawa ate mu bitundu ebyeyo.